Maya. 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 Jambu, jambu, jambu. In times of trouble, he's the way, truth, and life. Clever G. The use of me. Kansu kensi memo bien si se naba. Ebyama geno muka mabion na biokola. Abala la jimu bibiri bachaburi dana yekwe no dasa. Mechira la nina batu ya bango merida. Abante ke misabu yon na jembera vida. Agalamu ba. Abatulabe yo, mbaniriza mu maka gange wano mu bisera bino bya quarantine njagala twalo mukisa guno mbalage ku bimu byenkola anzuze yo jusi jesi buna yekwe lugana naye gatala chichi abana benseno bagala bichi abandi tate sunga wakati mukama note mate mafenane tulira fe bagala kubana we ah ngabwe mbagambye nunde nkoko Adeko kizange Uganda zozi ita bezikulira noziwe me noji nobo genda jisa noji ita no me kulira nejja jangu lage Wazi bizira zewa Je suis allé à la maison. Nga ina dadi yaka miuka yankaluwa dee na yaba nga ina naigo ufuna njizi wakale uwa naigo naiga bulimu breedzi za nja ulo wolo umeo utayosa kwa mbili kwa mbili usa mbili watetu unda mnyo doba angu utandika nyangu utandika kwa kwati wala wala ya yeah. Tuka yonse za okumala mwezi gumu kuwiksi aunga satu nenga actual gwandi badenga mwezi lwa kubanti okubuyonsa olabo mulimu gobera nabo olide nenga teka nakamyuka so lokoza lira breed yakabye eliyo emanyo kuyonsa obwana bwayo no bangaito buyonsa nga mama wabo yenyine abwe yonseza yeah Chisi nzirenge juba wakateke kilambo wakateke kilambo na yenga mwini mwuna buo wanga bridi za njau lukali mkali kava katuso kuzala Huka jamu na uka ula kuwa kakulaga signs Ukula bino yu nao kweku unyula bino kava kakulazi signs itikagenda kula chi Kata yu nao na umwana biga Bwamalo biga buruwala basi gundi buwetio Nga kaka ula kajamu nga taa kasa mchimbe chilala buwetio Ya uliko senti kati buneno pea yombi na jigule mitwalo mukaga. Eya kamyo. Obumyo kati mama ni tata wako, mama ni tata. Mitwalo mukaga. Kati no system yakubirirwa soka nibuzala kaso kana yenge endabirira ebibawo tebina babuchali mwe bituli ne babuliane. Nkuzako kamu. Obanka kulageko. Ngakaliko kamula abacho gamba. Obulala endabira yabyo mukaza alanga tetumanyi. Nga titutege dene nika kolachi Chofala wakubuno tuafude nyo kulaba nga tibufu na buzibu Angame ugambie Amanya kangeze muonge Gerard Tewesuwa kulea kileva jingo Uyila vila gango original Era nze muonge Gerard Obusolobo ulaba Kakati eyo session Eyo session ate ya madamu Na hitu jikuwa saka njizawano Ne session indala hili wali Ilafi mwabanafu habayisi na Maimi vayisa ulala. Na ya tindaba chakulundi. Wira chiru na nochijamu senti. Mweno karantini. Bobangu inayusola waka. Chiru njino bango biru onda waka kubanga weoli. Weoli obanga akola na henga totambu de. So, siko makwecho. We wow. Omugabi Clever J
Wanji baba. Ogambo tia. Jendi yirandi wanu mukama akuma. Obulambuli unji. Mukama alabirira. Emini mujye balejo otulaze ebili mujyogeza ako kubirango kwasaganya mu biseera bino bya quarantine. Emini mujyogi kula tubadenga tukana yo buzibu kana te COVID-19 unabina bwabi kutemu na naji kwatamu. Utano okutandika okujongera maso ngemere temala. Mwaba mchalo mwere buleta tebubabu nafuwelele. Neda sebo. Okufa kugala woku milimu jafi jifa yetu kola. Mkremezi na jitaya kwa shutdown. Haa, weo chat fakitinga mu. No kendeze chukulia chwa wadolia. Wadolia bibi no kendeza. Nuba alesu wa kuduku. Ungila kuduku ya kuspide liju wadodu kiza kwa milimu. Okay. Ya, mulimuwe jikenu da chwa ilani tani danyo katiogulu. Nsikuwa bobu tambuli lao. Nga wetulinda mkama wabachi ongo seza. Ah mtu akulaba olino obumyu olina enkoko tanikire ku nkoko ekintu kino ekyokwogera n'enkoko n'oziyita ku mwane zijja okiziteeka mutya zize enkoko ekyo no madamu wange yakinjigiriza mama bana yakinjigiriza ekyo twabiranga wale waland road eh ayina omukono gw'enkoko kati mukuziyita nga okuziyita ziwange emmere yazikolanga bwatyo nga aziwa era zitwasoka okujja nazo wano yereho kujola byeye ene myaka eji eye ngoko kati ekula na abana bayigirize eche charge kulira mu kuveri navyo byanga tuchiziteka muzo nane ziigecho okay zikola business wise zikola ufuna mwaka sera no tufunda ko obaza kulya buli waka era bisira biri badenchi kwasaganya bwentyo ngulu mwaka sente mili mubiga ne bisala nati madam na gambe waka walwa yagalo koko webuti Yagalu koko busatu waka butwale tufunemu atenge ngoluse libi kozechi tebitambudde bulungi kale nga zira we zituyambira okay. Era eastern wedet yali nnyo bubinyo nga we nali nsubira mpanga yalimu ate obumyo buno obumyo manyi buno obumyo sibutegera bulungi business yo obumyo mu Uganda lwa restaurant nga bali abumyo era mwato inacho subwa Oina chosu wandi nako kaumanga nkoko. Eh. Hey. Eh, kauma kami kaumanga nkoko. Okay. Yeah. So target ye yobumyeri erichi kutukulunda kera bwa kulya ako baba business. Nyongedde mu wano lokuwa kati abana bali waka. Njagadde babeko bambi na nechibata nechibabesa besa. Kwa kati wano tuli wafunda funda. Eri nkoko zisita wanya bane iberi ni bagazi looking nule anga uino buzibo zero kinga ateka fukatono. Nemba funira wa kantu keba kola kola. Wana fitabi kola anga mbuto. Okay. Hey. Okay. Quarantine so far kuyise tia wali wakatandika kileva jinga wakatandika okubuminga abantu abanaye sokubanga bako embracing abanaye sokukomyawo ate quarantine natuka wali so far ichibuze soka wali okoze huko ka sente akakuyisiza mu quarantine eno nedda kubanga famuna ibalenga tukola akasende akitufuna mu show bako emitwala abiri ngogenda bundi bujo Nogino asatu ngogenda bundi bujo okuzite matemo okujja nga government ogenda labanga te kamala so erezo sendi zibadenga te zimala ekitegeere zibadenga te zimala era zidabe nemberezze we linga mukama agamba mweterereze ninga bwendaba so kaere kamala so bine bisera manager manyo kunsindika mu eche ebiri mbo lya onge mpigiza sa kusisemu bwati kwa bibata we basinga okutegeere embera ndikati mu last hour four Taina wate ko muogo ku large scale nti wate keyo muntu waina ha nulanga kusemwe kitwalo lusa kusemwe chebiri ayo ada kusemwe ulabira ona ibiraga ho ekwata ye mimonde wante mulima hashtagza ka plot oli ku plot oli ku kibanja aneda plot yange eri 10 yali 10 12 ekubo yanguza ni bangambe ayingira ke ne sigaza 10 mukaga ku 75 Protein wajigula, wayakira, wajigula mbisera byo bino ebyongo kakanya. Najigula mbisera byange biringa la nyumba jinali mpangisa. Nasana njipangisa mitwala 2.5 nebajiongeza kwa 2.5. Nenjiongera kubira mu emyaka 2 nebajiongeza kwa 3.5. Kati bali bajiongeza kwa 4.5. Oh, nintandika okulanja banaye kinono tekisoboka. Kati runga ndabe motoka yeye bufiwe chuma cha bay munange. Kukusawa ni ngama ya mwono wakaanji jewe. Lama na jitu nabapa kwe kugula muwano. Yyo selike ye miufe kwe kugula muwano. Chia kuigachi ria abantu abali yeyo. Mbisera bino waliwo omuntu same business techa aliwo. Because tulimo mkwarantine mimito chatambula. Pangisa. Yeah. Olowoza. Magezi shigo inzo kuwa abayimbi. Nga shia soro kubanga kufuna kasende weka bakatono katia. Elache onjizenga nchibaga amba.
nti yo Bible etugambanga nti soketi nonyo bwakabaka bwa Katonda ibya binatuongerwako nyo banga oli muyimi kana bakunonya bwakabaka bwa Katonda itosobola kuzibuka maso na mtu kuulira bya magezi bokole bya ebitegerekeka obo oli munsi erinkadde nyo banga mazo kufuna bino chegandi bafuna bwakabaka Bible yo gya soketi funo bwakabaka bwa Katonda soketi nonyo bwakabaka bwa Katonda bya bitongerweko kwe kusoko noteka Yesu mundayo tosobola kola malaga kola nsobi nga Katonda ayingidde muggwe owulira nga kikulumiriza so kakati so far mu biseera bino nga toli waka okulekanga ng'oli waka nga okuleka okulabirira n'okulunda ebisolosolo ebiri wane waka biki byokolako studio eri kuki eri ku shut down studio eri ku shut down pleasure M7 yajigala yagala bintu bingi nnyo kaina yajigaliramu tuli tijwaze sala setup yali ewedde yali ebulamu kuba generator yali yagala kolamu uzabona butu wala ne babukanika mbubanje na ne kayupialis iyo computer USB for jumper kugai so ajiteka ku masanyalaze njiteke masanyalaze yizo kukuba kale kuba kwa generator you need a step down jokenge ende mas ne katyo byo nabyonna mbiri nyeko bwenti kuba manager wali mukabiro guzibunga gunene ne gama wayi covid tetuina wetu jamu nayi kwata mu kainanga uchuvula bangi sala ulima linasukumi luga mukama ekintu tuwe obukuumi tuberenga ekirwadde kive tuddemu tube nga tukola ki tutambula idea y'oluyimba eyo evaawa esala idea eyo fumanye mu studio awo twatu tuddaawo wansaawo tuyina visions etufuna tobanga atali no kulungulu ogane kati mweno period mukama kikyenyizo yimbira abantu nuna banga uno bakubira anti banyigawa mweno period bono kuba anti ayo kuba anti wange mwagala nnyo wange mweno period abantu bali mukukunkumuke bulaya abantu bakunkumuka kichenyizo yimbako nga tuli edozi ligambe artiste sala ya project tubadde ko ne tujiwandika ntugende wadaga ntukola video akolo ne kuba yatukuba bubi nnyo ne nga zifulire sanyo nti guno mulimu gwenkola gongo kolera Yesu for others yeah I feel good nga kole kintu wechitu nakuyako lulinti ndo mweno period watanisa okubulira enjiri njiri ki ya mayi yotanisa okubulira eri abantu yae abantu bano bakitegeere era kolo bakimuluma nnyo bwaba ali eyo nange yakinyingiza mu kyandiko okunnuma nti abapasita basinga bonna babulira obulokole naye nga bakimanya amazima nti bulina kuba butukuvu kati obutukuvu buno abantu bambi babutya obuyingiramu kuba ne Bayibuli yayogera n'egamba bantu batetegera butuukirivu bwa Katonda gye bakoma okutereeza obutuukirivu bwabwe bo bennyini owulidde kitee nti bategedde butukuvu bwa butya mpola mpola obutukuvu bwa Katonda n'obutukuvu obwo bo bwennyini byawukanira wa birabye ebiriwa yo Bayibuli egamba nti abatukuvu bali beera mu nsoomu era batuukirivu bali sigala omwo iya kati ya bombuze kibuzo nga kiyindi lwawukanirawa yo Bible bange ekyogedde bwe nti obutukirifu ali sigala omwo noyo mutukufu alibeera mu nsi eyo tibagamba nko nti omulokola alibeera mu nsi eyo okitegeera bakisindika ku butukufu oba okiraba si abantu wano singa badduka tudduka eri butukufu mulimu ebita ebirwadde ebitayinza na kuyingira ggwanga lyaffe naye okutuusa message eyo kubasumba batereze endiga zituyingira obutukufu so kati yeye enjiri gy'oli mukubuulira sikubulira koma kwekyo mukama afya tugamba tubulire enjiri mu kifo ekisaaniramu n'ekitasaaniramu sawa zino ntandise so nga ate tuwali ukizimbe kibabuliramu enjiri bweba mulimu mikwano gyange gyanjigamba baba ninamu obuzibu kyona kino naye nakulaba ng'oyogera ku katambi ka USB4 nti kino na kino nempya nga kinkutteko njatunyumyemu nomugamba kugenda kunyumya kuki papa ninamu obuzibu mpulira bino ebyobulokole byogera yogera n'omutuuza wansi nogyeyo ekitabo n'omubulira munaye kibebwekiti era bwabanga mwoyo amuseeko n'amulambulira ogerabanga munaye aze izi namikwano gyaye gigaa mwana jali njalava ku njaga n'amatatu naye mbanjaulanga angizeemu bwendi kaine n'omugyeyo ku eyo okulabanga omutuusa woba omutuusizza aha wabanga asazeewo okwagala okumanya kwekyo mugamba gula Bayibuli akaseera kakeddembe ng'osomamuko naye ogola abati banagigulira nga akomyewo papa nkomyewo tusooke tuyingire mu kitabo
olowooza nga gwe kleva gye amanyi Katonda era yeyongera okwagala okuyiga okumanya Katonda olowooza basumba kiki kye batakoze kulwange entafuta ya Bible engeje gitafutamu waliwo ebyamaanyi bye tusuula kajuzi nalaba pastor Bujingo ngagamba mukocha bayi mzee nalaba nga ajuchezza spiritually nalaba nga ajimazi ne bakola kya ajimazi kubanga tuza tegera nti Bible byali ndamu ndo gisoma kati mulimu ebintu ebiri effective ennyo omuntu kiba promoting ennyo which atechi umuntu chandi muyambye nnyo kwa kitu chinga chibasingo promoting mukasera kana abantu zemawe de credit nga bakubira basumba babwe okubabulya mana pastor a government yatwa de kaunga abana bange babadde we bati pastor embere ensobedde pastor kana kasera mukamafu yakalangirira omuntu nga akabira pastor we ngati yategera pastor mwene Yesu Kristo kwa Yesu yemusumba omukuru aha kubanga ba pastor bonna bakulaga nti ani pastor onti pastor gundi ani pastor onti pastor gundi but at all the time for na pastor wafali yogu ye Yesu na Bible bwe gamba kati mna yobango njiri orude ngo julira abantu ngo balaga pastor ono yenze pastor pastor wangi and pastor wangi era bwafuna obuzibu bwenkomereda gamba oguzibu bwabata ina simu atambula bukungu junaje wa pastor tali una ulianga afana abulira kani ngatategedde pastor lyo wenkomeredde Yesu Kristo nga omuntu akiriza mu Yesu bintu kibyola binga Katonda abikola mu bulamu obingi olunaku lumu nkugambye nakwata sente wano omusana nampa sente nampa ku lwoku nangende nyimbe ate mukwano gwange ankomede yo kubizinga naleta wiki namba nga abapanjagala ngolonje ekinyama zigantwala kigenda kugwayo sizoni yenkuba nazo nenzikwata nengamba tomanya abakuwola omusajja ali ekyusa oba omusajja ali bakwati wali bino bigota nyingende nkubira oli naye nga bwagazi bwa sente na time yatuuka nga ndaba ono nkyamukolera naku tezinaggwako namutandika mande kati lwakusatu omusajja agenda kuba essimu ate nga namulaga nti munnaaye namulaga amazimira nga bwempulira njogera kati nga mpulira nswala papa nafukamira ku mavivi ne nga mukama kati wano sirina kye nsobola kukola naye ensobi yo nagikola sente baazimpa n'empulira sirina mirembe naye nsaba taata yingirawo wano wo kinnemeredde sinamanyi bwe nayogera namukwano gwange oli nti akasente munnaye ate ndi eno nga namukkiriza nti ngenda kukola wali munnange ku makya omusajja ate yennyini oli gwe mbadde ntya nankubira essimu naŋŋamba munnaye papa nsonyiwa nsonyiwa olunaku nalukyusizza tonyiga waki kuyise wulala nti programu nawuliranga bannange nawuliranga yoyo Katonda oyo gwe njogerako yoyo Katonda gwe njogerako gwe njagala abantu bamanye nti ekyakikoze si muntu tewadde muntu asobola yingira mu nsonga ezo zimala naye ye yennyini ya connecting nayogera n'oli nga amaze olaba embeera bwetyo nga bw'ogirabye nakola ekintu bwe kityo eyo nkulaza embeera emu ndirabidde mu mbeera nyingi papa Katonda oyinawo omulabiddeko mu famire yo nina we mulabiddeko mu palaso kubanga ayagala nnyo Katonda naye nga abantu kyenyagala bamanye nti Bayibuli ekulaga nti tewali yali alabye Katonda wonna wabula kumumanya kumumanya era gwe mulimu gwokka gwe tulina ku nsi kuno gwe n'olya neweebaka n'ozuuka gwe n'olya n'okola n'okola nera n'ozuukuka kiki kutendereza Mukama yatonda ggulu na nsi eno nakumumanya nakukola ebyo byayagala byawandiikibwawa mu kitabo ekitukuvu Bayibuli. Mu biseera bino ebya quarantine nga abantu tebakyakola tulabye ku bacelebrities bangi nnyo bacomedians bangi nga bavaayo ne beekubira omulanga eri gavumenti okusaba ebasuuleyo omukono oli omu kwabo nze era nga walaba embeera yange senga nalaaja nadda eri oba muba UPRS babeko naye kyandiruddewo nnyonzi okukaabira ate mu gavumenti mpulira muli nga si kyangu esi lwaki tewekkiririzaamu nti oli muyimbi wa ggwanga tewekkiririzaamu nti gavumenti esaanidde okubako kyekwa lwaki nsonga kyeyeyookukkiriza kwa enkuli eri Yesu kati mbaŋŋamba bwe kibanga sente oba nazikwata bulala okubanga sibeera bulungi oba kiki kale kankubemu etaffaali nakola bwenti ne bwenti naye nga sikoze kuba nti okuga nti yo omusajja yakola bw'ati nakola ne bw'ati kakati ali bw'ati aa kyonna kyonna nkitaaka mu ttaala mukama asange nga ndi mu ttaala naye okusaba kuno nti gavumenti nsaba gavumenti enkole bweti mpulira nga kinkola bulala kinkolera ddala bulala nnyo for example gavumenti kati egabye emmere erangidde egabira mmere abantu yona be mmere yatuuse
Filipina ulira koko kununga ba gavi yake mire. Okay. Na yeye government gambia gavi demira abantu. Kati ba kana mtu ba funye mire smani ati ba bibi ati ni ati katundali ya abadali sa sachi nomu. Bwana sabolo kuli sabantu sachi nomu akawunga niwevela mirewe. Nkaka sanga mukama abaku bwakulaba kuba ye kanonda balisa every day cuz if you can make them eat one day then it's a credit, it's not very easy kanze bikwe kusigalanga ndaba Yesu papa mbenga we nakusaba ntia if clever jasa bya kaunga kibambi kiba kirabika bulala mbwe wange mampuri ya kirabika bulala fisi kabansange basangu bakubakuwe buwi na enti yasabye este za singa kajja wano tokaga tokagoba ngakaze wano oba kugambe si yandi badde issue yandi badde si kuba wakati babiyogera babiyogedde banaya konga bakagaba bakagabye bwa isa tije bakagaye katanso kugwayo kati bafulo bali tuka dinga neri kibakagaba kakoze eki so bwongo tebubirayo tebubira yo kubanda ba binzo kusabikira obwongo bwango ugama anti banaye kanonyi ampeta kaoba kulajiskero nteke kebitoke nteke ko nebuzibikira obwongo ngobo ngandoleza ku baganyo kumpa banaye abandaganyo ku ndi kukaunga fire them fire magazi gwandi wadde bayimbi bano ba artist bano abali mu kotunuli ya government batatumulira katonda sinna bakulaba sinna gwenza ku pointingiramu don't point. Yeah, na general not... knowledge magezi chigo inzo bango oli kumukutu sawa zino abantu bakulaba anda iges pajabira ba magezi chigo inzo okubaga gwe golowoza lwansonga tubanga clever je abali takuba bivulu bya amanyi yakiriza anti obugabirizi bina kuveri katonda omuntu alina kwegabirira. Yes. Magezi chigo inzo bawa gego gwe kwata ku Yesu checho kakubanga Yesu yabadaula mufe nzana wina gamba nsengana tegera Yesu ngana kakubansi ya leta nentegera Yesu atesenga ndi bilala nnyo olide nebo kuba ka flashback amusi ya ina nola ba moto kwa jivuga nga 18 kuba waigomba ngo jivuga no jivuga ee wakati ndo kaliteli iwo gondela akagali nno olaba papa ee so kati awona bagamba kwe kwata ku musajjoli obuzibu ensene jani tukuba mu mtwe muno no ulira ekidongo no ulira bachala no ulira ebichino ulira neba binji nyo Yesu ngatalina watula era ngondo bakugamba ndi banaye olira bimutu kwa Yesu ali mu lideko nga nami bwange musaba Yesu kayina na bayimbya wanga babanga je bali naye kujja ku badda ku kino kyempuliranga abantu bagamba nti abayimbisha abayimbi bagamba bagagga nze kambogerera abayimbi bonna baavu olidde kuva mu lubereberye naye bo bebatuzuta batulabisa obugagga bwaffe birabe tubabwe ekyo tusigala tukola sente nyinji nnyo okuba nga tubalaga obwakabi bwaffe ne tulabya n'okubaawo nga tuzimba ku mayumba oba okubaako tugula ettaka tulime. Nze mwina bila ba natia nyo ni mpuliranga answali deo. Nina nguza mukama mpa mvua no mpa. Obo mfuna. Mbibana gama nganti oliwakabi atenga no wakabi toina musente. Of course vidi ya milioni mukaga. Of course odi wa mitwala asatu kati ba wakolera ana. Odi wabagala milioni mukaga. Nia teto nina zimba. Ani nekuli dojo gendo duteka. Tu genda dubu nyayo yona. Ato ina vana. It was time to come back and think about our families. Okwanzi banangi mpaka di kainzo mukisani nanti mukama ngenzo okutaba ngabana abantu bagali nyimba zange nkadde nga sichayo siteka mu kiryao olide sanzo kula papa nga siteka mu nyo kiryao kali impuliranga ate bana bateka teka mbuli unako munnayi unako lenyimba mukaga osango musajja kati olaba kati kamiyono oyo aina nyimba ngameka mukale kitugalegere nyenyoze nkubulire mu muziki tunyizo ba tugame nyimba 10 no kwamboka katugambe bibiri kati nyimba bibiri buli ruyimba bukade butano kola video kola kubanga ye odia mwe kubira opoze baba wa muyambye ko yes fine na ye video buli amukwata kagamono milioni 5 njangumba bukade 15 nena msaya tanyiza kutasubuta sungu wala mugibere yo jinamulabye ko gabine nyimba bibiri nga buli ruyima yalukolanga milioni 15 kola video unaluwe ku group promoting amiona 3 kwe kwangala tukomewo se kitegeza gwe ebisaya bine bya quarantine obikozeseza kukoma wo ndi mu ku planning ndi mu kusaba sala ogulade guno gusibye ensi okubanga tetambula mu bantu kubanga yense tetambula bisolo bitambula inkube etonye bitoke bikulana ya abantu babasibye
temukola ki je sala yange va va omukubo kuba mukama abadampa de dobozi ngagamba nti yingira kata tembo gula de guri yigideo kalina nga mukama banayi lwacho mpa bino atenge eri wana gala abantu bade bakparanzo kokiriza maula matuba gateze boba akiriza iranze ekyo kyo mukama nchimwe baza kubandi omukuba yimbi mukama bakomeza mu matuga abantu mu maso ga abantu ekyo kibale sina bale sikirabanga nange nagamba mukama we ndi kulabanga nziza kubanga bongamba linya matafali kali kolachi no genda ko munimiro lima na yimbi kola mukama we badde wakunyiganyo singa sirabye ko reaction ya mukama anga ngagunde kolachi nge koma kwa nalimbi to genda mu kulima bawulira nganga banvuma mtu alimo badde alimo bumonde nenga mbitia olwa lero baba akusindika genda bulima bumonde nsubira kati sengo subuza yeye bulama gwempamba bavubuka bandaga bagada yo limebu monde gendo obulime obakaka sent necho okikoso okwera patona sokwera yo mukisana yo yes era bamu gubera mukisango yino oyina talent oyino mukono ogwo kulima chokano sanga kwene bagamba gwe njja kukubodde yo lime echo kanisira mugundi ogamba anyadda yo kunywa chokoyina oyina ari ne kya fina fina tuli amere nime anti naye akati juu chivumo choka chigalire mikisa jo gendo kutaniko kole echo nja nja kubode yo mucharo gwe kitegeza abantu lokabutulo simu mu byalo ni wala byenge nde chiyo agamba ino wanyuma nyuka ati sida yone mucharo kati abo bavubuke zuzu na message bade ziba kuumo kubanga ati badawa mucharo kati olwalero corona ze bane ulirange chalo chiri sweet baganya abantu batamuza bigere okudda ye waka okudda ye ati bagala kugenda ati badda yo bagami te bava Kampala ati kati bavu chichi olaba tudeo tulimeko waina sima we chitoka unasema bitoke bibili da bibitoke byeni na bibide mu amatoka awo awo ka wawo ninga mukama senga mpeta ka wensuru okulima naye ka abantu bano bayinzo zatimba biyimbe kwa manyi mpita abavubuka abantu so kufukule 10 tulete tokao zimuliche mpulira no kata kaunga lu paka unga funa ogandi temulime wano fetufule we kirala yes omulezira zeyo kusoma mulezira zeyo kusoma ne mtadda wa kuna masole vaje ngoso mulezarwa muite nga Jeremiah aje atubuye ku experience ya yana maso asoma kusoma lya kabaka iye ngali osinzide kaka sinze era singa SB40 yancha ya mubo budde naso akusasula mabanja nindi okanyingire wana abagereka ne musasulya kwa abadage na musini ya 1 aye chimuntu aza mweli esomero ebanga zinasomera mukasomera kali yege kati no mwana wanga kati guzino somera mulino olide kubanga mfunye obuyambi olide okugabo nsanyusiza genda mweyo nafe twagala basomere ne mweyo twalifinachi so school fees ali mazo sasula nali nsasudde ke mitwala ana nga sasudde ne banja lili ali mitwala nsanvu awo nga basigadde babanja ayo sente wala kusomera kadde kuline pia nga basigadde babanja ayo tuba babanjiza mu wiki nge mu ate bino ne bigwawo ne baba closing era baba closing akagali ke nali mugulide katike kanyamba kato okubanga siruse kamuze kali ngaba zadde mwagenda ko kumuru chiko oba katezo school fees munonya mulala ekindi kino kigazi nnyo era kumanga Yesu gwe tusinza ta yaina we yasomera ne ate gwe tusomako abana wetu basimu wetu soma fe bitabo migugu ne tujiteeka awo bwe tukula ali fe tusomesa tulina kadde kasomesa abana osanga litwandi batatu ku somero no somesa omwala bitabo ne muyuza ne muteeka mutoyi no somesa omulenze bitabo ne muyuza ne muteeka mutoyi no somesa buli kimu era olid then chitegeza tulina okwatanga sente tuteeke yagende ku somero ngeno tuwoche ebitabo bibasomedde munga tuzaala abaana balanga tubawa sente then tekatiwali tulina waka ne kana akaseera katuwadde okwechekinga n'okutegeera n'okwongera okulaba ate ebirala akati abaana babatadde waka yes fine tugondedde teeke yatuliwuli tubatadde waka Jeremiah gyantu nga tetunava ku nsonga eno tubatadde waka kati okuddayo tusasule ebbanja eryasigayo tugende mu maaso batunyonnyole ekyo ekyabagazaawo obudde bwatuyitako kati nga gwe omuzadde wandirowoozezaaki ng'omuzadde katoyogera nga muzadde iya bakendeze ebyokusoma bino ebingi ebitalina ebitwala obwongo bw'abantu batuuka mu bukulu nga banyiivu bamaze ebbanga ddene mu kusoma kyokka neddigwi tezibayambye kyokka basomeko ekisaanidde tusomeko ekyo ekisaanidde ekyo
kale sini ya fomu ana akomao ayingire company oba bekochi chaba akola ola papa nyegwe nosoma simanyi science tusome ku physics tusome ku math zonango obwongo ubere omugendo okuvayo munayi kale kasoro geko ne jema yogambo jendi kozugesa yendi atumye chap isomero muzeyi akutwala ko nabanyi ruzungu nyo agenda kakasa abantu muzungu singenda kutobana ruzungu sawa zino ha aha jema experience yesomero yali echa mbanga mpabanga kwa somera yo yali nungi nyo chesobolo gamba era kale ebintu ebiri eyo birungi okusoma kiri fiti bati kyazi basomesa bulungi wawuliro tianga of all schools kileva kuli na somero standard yali na somero mwana yali ko neriri liliwe standard wogeza ko dige ogera giranya ezi eriyetya yawa no mutu test standard nunji kubanga olaba is for smartness china no laba no uli asomero ya kabaka no laba bana bambala bale smart no ulira atali no buzibo liwondi we bade primary nga ekoma mu primary ne atika kaji ya primary ne secondary so di singa kate kulino kumba bwembanga mbadde ndaba ku large scale kwa hili wa smart kwa hili ko holiday it was the first time yeah jema ya kumasomero gwa lero woza ako kusomera kwa lero isoko lero woza ako erero le nalindo woza ako kubanga yali neighbor ojiraba ko wali kwetu so kitegeza wasanyu ko kubanga oligenzeko yeah bichi byokola mbisira binonga oli mu holiday jo tamanyi ro dilo egenda kugwa some bitapo ho za nyao kala nedda siku za nyao era nkola emirimu gya waka ngobu myo kuyo okubiyonsa kulabirira ne ku nkoko ngebe ebintu bya waka segeza bye bitabo bikulinde nga okusoma kuzemu nininde naye ngera nabyo bisoma okay leva ono mwalao oba bayita jeta tubuza katuleke Gwauli de Kongo omusaba. Staja anyagi na mukamera nga afana bulungi nga zifana bubi. Ekyo kiveeko oyagala abalala kireva abalala. Mutunulire ebigambo bakireva eri ekimuli. Pulo. Bakukyalira buli kaseera. Pulo abaana be tobateekamu Yesu kati bagende bamwononereyo pulo. Kale kakati kireva gye remarks ze zisemba yo nkuba yine egenda kunsanga ene wamwe kubo dungi bulala. Tetuyina masanyalaze. Yerina masanze kuchalo bituli emirimu jafe. Sasa masanze tugatuka. Tegatuka anga kuchalo kuno jubala mpala pala nyoko. Wano bayita obatya. Wano bayita okataluko. Tuli mu nabukalu naye kataluko. Okay. Lukwanga ali wali buloba ali wali naye kana katundu. Kana nane aba MP. Isegona. Isegona yaba MP. Mm. Okay. Yeah. Remarks zo zona general remarks amumbere no bantu bubaka kibo inzo kubango bawa bakuwagira bipya kibyo bategekedde ne byala byinzo kwagala kubagamba. Abantu labe yo mwena abantu laba ku BBS Telfina abanda bakumuli mukutu kuba gulo mukutu gula bwa bantu banji. Nja kusoka mbebaze na ye njagala mweke nenye amadaga fe. Mweke nenye nyo amadaga fe. Era lwaki tukomawo kubana fe tukyongero kyebuza eri mukama nabako byatulambulira ekyokubiri mbasibira entanda ya Yesu convict kono ono COVID-19 simanyi convict 19 ono tatula mu bwongo bwammwe najjawo omusajja Yesu mu bulamu bwammwe ekyama kiri wano mukama bwatula mu gwe agobamu obukyafu kuba yita bawali bakyafu nasokera kulongoosa. Aha. Awaka wano mukozesa sanitizer mukozesa sterilizer wa Khalifa mukozesa sabuni uno sabuni omweru n'ekidumula ky'amazzi. Mukozesa sterilizer wa Khalifa. Ono bamuwa ko naye bakuwa ko ki? Kale kireke. Naye nga tukozesa amazzi ne sabuni n'ekidumula mpozi n'oku distancinga kubaga kati zodabye. Tutulako mu studio abantu abali mu nju tutulako eri mu pavilion basi bali ntuka tuli eri tutuka pavilion wano naye na clever kale bane kaduba simule for now sigala kumkuru se more fish subscribing ayo najo sizilo kubanga otaba BBS TV ne pecha ku weekend sasa bila bili paka sawa satu nako room kaga for now kamba simule mwera ba yabade clever wetu atu ine chira cho kubagamba abantu bagamba luyimba lo lupiba na yes abatulabe yomwe na muwadde mwagalo kulire chimbe chipya olimbo
pia nalulese baluita fetu agala kuba nawe mukana kasale limba lensobedo okubaletera obamba akabayimbire muko Enensi nokujula kwayo butunula binje bijja bigwawo gwamanyi natebye biribawo sasira mukama wazendaba ebya magelo mukama byonna byokola abalala chimu bibiri banjabulira naye gwendo ntasa Echirala ni nabadu ya bangoberera abatege misambu yonna jembera mpita bagala mubanze yo Jones Jesebu naye gwendo gana Naye ngatala chichi, abana benseno bagala bichi Abandikade songa wakati mukama note mate mafena netulira Fetwangala kuba nawe Mukama, Uganda twagala kuba nawe Fetwangala kuba nawe Enensi nokujula kwayo, gotunula binje bijja bigwawo, gwamanyi natebye biribawo, sasira mukama. Waliwo kirwadde natekyekulira, kize n'obusungu kitukumbula, buli we miwulira sala ne nfukumbula mukama. Sasira, kukumi bwe tusaba, sala ze tusaba, Uganda kye tusaba, Africa, ekyo kye tusaba, Uganda kye tusaba, tetwagala kuba nawe. Is the way, truth, and life. Ebirungi bingi byosokolera emitego gya sitaani mwatu tokyongukira kansuubire mukama tonjawulire kuba ndi mwana wo watugamba kulabira ku byasooka kulyato lya nuwa era gwe wabataasa yona mulukuta lwekyenyanya wamutaasa na kino taasa Sala tetusaba, Uganda tetusaba, Africa Ketyo tetusaba, Bulaya tetusaba Fetwagala kuba nawe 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 Mukama Uganda twagala kuba nawe